Ate mwatungo lugero bwe lugamba nti ennaku z'omubbi zibeera amakumi ana. Ate kyaddaaki owa CMI omusajja ow'omutawana omwerere nga ono y'omu ku basajja abavuga drone be bamu ku basajja abawamba bannayuganda buli lukya, omu ku basajja ababeera eri mu zito kya chemba nga mwattu basala bannayuganda babayuza nezi magalo babakola buli kikolobero eky'omutawana, buli kikolobero ekikyasinze okuba ekibi. Ate mwattu kyaddaaki avuddeyo ku bunkenke nga embeera etabuse ayagala kusaba Asylum adduke mu ggwanga erya Uganda. Mu mbeera eyo kiddiridde okubanga omukulu ono kigambibwa okuba nti face ye n'ebikolwa bye byagenda ne birabikira ku social media. Omukulu ono amanyiddwa nga Alex Tiaba era nga ali kulanka ya bwa captain era nga kigambibwa okuba nti abakulu mbifo ebya waggulu bebamu tuma ne bamugamba nti mwattu genda oyole gundi ne gundi genda okole bwoti ne bwoti. Era mu mbeera eyo omukulu ono abeera e Kajjansi ne famire ye, kigambibwa okuba nti bukyanga identity ye ebeera identified naddala ku mikutu gye migatta bantu oba ku social media. Ate mwattu tannaddamu kufuna bulamu bwe yagaza olw'ensonga nti mu community mwabeera abantu bonna bamutegeera era buli omu ate mwattu amulabanga omulabe balabira ddala omuntu aze atulugunya banna Uganda aze awamba abaana naddala bali ku side eya opposition. Nagamba yenga ye okusinziira ku Tiaba yavuddeyo nagamba nti nali sikisuubira nti ate mwattu state erivaayo ate mwattu nendabisa bwetyo, nali ngisuubira making sure nti ate identity yange bagezaako okubanga bagikweka olw'okuba nga zino mission zenkola ate mwattu ziba nzibu nnyo. Nagamba nti ebintu byenkola bya national security, nagamba nti I would not expect my own safety to be compromised by my career. Nagamba I have to be protected or at least my family gets protected from danger. Omukulu ono Tiaba aina family era nga aina abaana basatu era nga mbifaananyi byetoloola social media mwattu bye byamulabisizza ensi yonna netegeera nti y'omu ku basajja abakyasinze okuwamba bannayuganda. Era nga kigambibwa okuba nti yavuddeyo n'agamba nti sikyasobola na kubeera w'embeera, mbadde nsaba gavumenti enfulumya eggwanga erya Uganda banfunire asaira musamweya. Era omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti mwattu yakakasizza era nakonfaminga nga bwe bazze bawamba abavubuka bonna ababeera ku lisiti yaabwe, n'agamba nti naye tubikola lwa nsonga za security. Nagamba nti abadde participating zenyo mu mission impitirivu era nga yavaayo n'alayira nagamba nti ye ajagoberera amateeka gonna ge bamuwa naddala okusinziira ku ggwanga lye era yonna gye bamutuma azaawamba abantu mu drone be basajja batwala abantu mu zito kya chambazi. Era bambuziza ebibuuzo ne bamugamba nti ate omukulu Jakana Naduli, nagamba nti mu Jakana Naduli saina mu mukono naye ebya Jakana Naduli ate mwattu mwina kubuza Frank Gashumba ye yakiinamu omukono. So ebintu ensonga bwe zityo bwe zikyali naye ng'ate mwattu mu mbeera eyo omukulu oyo yeetaaga Asylum yavuddeyo n'akuba enduulu n'agamba gavumenti emuyambe emufulumye eggwanga erya Uganda afune Asylum samu ya Elts kubanga community mwali bamulanga omutemu bamulabanga omusajja omutugumbuzi. ProJourn Media, likinga, commentinga era subscribinga.